Nange bannayuganda okusooka kanebaze bane bannamawulire mwenna abali wano n'abatambudde naffe olugendo luno okuva lwe twatandika kubanga shoot planning omwaka mulamba nga tupulaninga tugenda kukola bwetuti tugenda kukola bwetuti ne bwetuti ne bwetuti so mwebale nnyo mwebalire ddala bannange bafanzi ba David Lutalo n'abatali mbayita wano kubanga abatali kye mbeetaagisa njagala mumanye ndonge ya ddala bweba mulokoke bafanzi bange mumumanyi kyenkola era mumanyi tulina okubeerawo ku Friday eno kisooka mbeebaza nnyo okumpagiranga n'okunneesiga buli kaseera mwebale nnyo mwebalire ddala ekyuma jjajja ali mu kipangawo wano tunaagenda okutuuka enkya ng'endonga ekaaba tukole sound check tukole buli kimu kutandika na ncha then ku Friday endongo eyaddala etandike okusinsimulwa cream abayimbi abamperekedde banji enyimba nina nyingi nnyo ngenda kola session eziwererako ddala okulaba nga mbamatiza nga bwe nabasuubiza nti endongo eyaddala ebeeremu mu mwaka n'endala temunfuna bubi nedda endongo ziba nyingi naye eyaddala ebeeremu so ku Friday eno bannange mujje tugisimule security sayagala jogerera kyonsonga lwaki yeyogeredde wano n'owekitiibwa nga abannyonnyola buli kimu newe bakwasaganya emirimu gyabwe so tubeere bamativu nti tugenda kubeera seefu nga tuzze mu ndongo eyaddala ku Friday eno okwosa enkya so mbayita n'obwombeefu bungi kuyingira 200 silver gold 5,000 platinum emmeeza y'abantu 10 zisigaddewo ntonotono naye nga zikyaliwo ku 3,000,000 thank you so much I love you ngenda kwogeramu ne ankonasandabo banankolera ekintu ekyonawe kenyini tulina kyewankola naye nga banyabo ne bassebo olunaku lwa 5 ng'ennaku z'omwezi 29 David Lutalo live in Nalongo concert endongo ya kukaaba sound egenda kuba nnungi security yeyogeredde omanyi bwe tuba tutegeka bino ebivulu kye tusinga okutya bro kyekya security engeri gye tutagiba munda tuba tetumanyi naye kati ku luno tugiyingidde munda kuba afande wuuyoawo atugambye buli kimu kigenda tambula mulinde endongo kukaaba kakundiri kapungula mpawo kakati bannange nsaba okubeebaza ekisooka kitiibwa kidde eri mukama okuba nga tuli wano olunaku olwaleero zibadde saala nyingi nnyo gabadde maanyi mangi nnyo naye n'okukkiriza kwa mukama nsooka okwebaliza ddala mukama wange oba omuyimbi wange nga bwemukiyita okubeera nga buli mulundi lwabaako kyayagala okugamba bannayuganda mumanya nti David Lutalo alina kyayagala okugamba bannayuganda nsobola okwebaza oba nsaba nneebaze ba sponsors baffe bonna be tutojjedde nabo kubanga ekintu ekyo nze kinzija nnyo ne mulangi naye simanyi bwe muli kiyiga bwe muliyagala muli kiyiga ba sponsors abalala nti tewaliwo kyekikujjako supporting a talent ya Uganda tolina kyovaako yadde n'eki wabula bye weeyongerako bye bingi njala okwebaza ku ssaawa zino njala okwebaza view nacho minota njagala okwebaza Rose from Mattresses njagala okwebaza Asante Ntangawizi njagala okwebaza SPC Grain Millers
njagala okwebaza Buganda Kumbucha, njagala okwebaza Sanyuka, njagala okwebaza Afro Mobile, njagala okwebaza Bukedde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kwagala talent za Uganda, ate ne mulaga nti muzaagala. Yenna alinze okuteekayo ezizembu, waliyo mulala ajja, kale nammwe katubalindireyo naye ffe ba consumers b'ebintu bya Bannayuganda bye mukola. Kati awo we wanyiza wokka naye ng'omuntu, naye sibagaana nammwe bwe muli kitegeera mujja kitegeera. Ebindese wano bitono nnyo, omuyimbi wange yeetegese nnyo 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 nnyo, bino twagadde tubikole nga mulaba. Security tewali ajogerera yeyogeredde. Tukwataganye bulungi nnyo nabo era nga bulijjo bwe tukola. Nga bulijjo bwe tukola. Tetuyinayo bbala lyonna. Teririyo. Management ya David Lutalo bwegamba nti agenda kuba wano waba. Abamawulire musobola okumpaako obujulizi obukuwa abantu obujulizi. Security afande luko wesigire webale nnyo. Nabanno balabo representi nze. Tuyanza nnyo tuyanze nge. Waliwo n'afande mabega wano musobola olaba nti ebyambalo bikyuka. Naye era naye wali ku to ascertain nti buli kimu kigenda tambula bulungi. N'obubaka obwa traffic mujja buwulira. Era bwe tuva wano ate ffe tugenda kuddako mu lukiiko olutereeza security. Ttiimu eno nnene nnyo, sinza gyebaza n'engimalayo ne kansoke ne bannamawulire. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwebale obwa Sseruganda n'obwa Nnaluganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ttiimu yonna gye ntambula nayo okuva ewa mukama wange mu The Hairs security team w'eri yeetegese. Kino nkikuddiramu. Atatumanyi lono tutegeera nti security team eya mukama wange kubanga ffe tugendera wansi wa police. Police yetuwa ebyokukola. Security team eya mukama wange mukuuma weeri neetegefu. Omukulu Ben Kamyuko so mulabaawo ne Miki. Team yonna emutereeza ku ngoye, ku ngatto, ku byokunywa. Ne bw'aba akolodde bukolozi, ne bw'aba siza tumanya. Eyekirevu, ekwata kafuti rula, byonna bigenda kukolebwa. Mumulaba wuuyo, is in good shape. Ali mu shape, ate ndowooza simulabangako nga alina vibe nga bwagiina kati. Nammwe musobola okiraba, era musobola n'otugamba amazima. Omulabye, y'oyo nno gwe tukuuma. Kakati neebaza mwenna. Abantu sekinoomu. Waliwo omwami gwe sijja kulekeraawo okwebaza n'abalala mwenna nga bwe mbeebaza. Nja kwebaza ne bwe nnaayogera amannya nja kuba nkoze bubi. Kanneebalize wamu mwenna abamawulire, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oluguudo lutunudde wa awo wenzira bwe wava ezange. Budde bubu? Budde bubu. Bwange. Kakati ennaku z'omwezi 29 lwe Lwokutaano. Kosancha. Yo Kampala mumuwulira nti alimu ku bbugumu. Wanji? Paka mukono eyo yonna. Kale. Kati tugenda tandikira wano Lwokutaano. Tetugenda kukoma wano olw'omukaaga tuli mukono. Colin Hotel. Ku Sande nga lumu tugenda kubeera Masaka Maria Flow. Wonna wonna gwe jangu kunona ekintu eki? Sanyu na muziki mu matugo. Tetulinayo birala bye tumanyi. Waliwo dansolo. Waliwo dansolo awo. Ebyo n'ebirala ebisinga. To bubebi ku migongo oba abaana abato bwe mulaba nti no bato ddala abo abagenda obabulirako mu bivulu. Naye wadde ttiimu zaffe zijja bbeerawo naye temututeeka mu mbeera eyo yakutandika te kunoonya bwana buto. Ekirala tujja na kintu kyonna ekiyinza okuba eky'obulabe eri omuntu munno obanga kiso eccupa tezikkirizibwa era abagula bbiya balina bwe bamuteeka mu bi disposable glasses. Era bw'oba toyagadde muntu agenda kuhedilayininga kivulo oba gwe bayise okuba nti nakiikirirako omukulu mu kuyimba banaye temukasuka bintu ebyo si byavunaanyizibwa. So tubasaba mweyagale bulungi mubeere beegendereza lunaku olwo mutegeezeeko poliisi kuba wajja beerawo ab'engoye eza bulijjo n'abali mu ngoye eza kaleeya okuba nti no bawa obukuumi eri abadigize bonna abasuubira okubeera wano mu bungi ddala kuba tukimanyi bulungi omukulu ono era bw'atuuza ekivulo. Abantu bajjulira ddala so naffe tuli bamalirivu okulaba nti nno yonna ennamba enaabeerawo tugiweera ddala obukuumi obusaanidde. Tweyanziza oweekitiibwa ensonga ekitegeeza Bannayuganda kati batulaze nti obalaze nti Olwokutaano security egenda kubeera tight.